abafiridwa tubakubagiza mukama fena tugumye ekiti erinya lya mukama lyebazibwe zanyoto yazegeye honorable Betty Nambozi bakireke gotugenda kutambula nayo na kolwalero mu program ya fe ebigambo tebita tumaze banga ngatitukula abwe gusose atendoza gukulembedde mingi jono pita mukama wange abantu babulire bagenda ne batunenya ngati tukulaba ku bigambo tebita batunampita mukama wange sigananga ne kati nga kutuise yanziza okay kakati ensonga zetugenda okwogerako honorable noko lwaliro ensonga ezo ezenjawulo ezigenda maaso mu ggwanga tujja kuba tukwata wano na wali obudde bwe bunaaba butusazeeko naye nga bwe tunaamalira wano tucenka nange ng'omusomesa omulungi ekalaamu n'olupapula mbikutte ekalaamu n'olupapula ogikutte asabbiite eno wabaddewo ebintu bingi nnyo awatali kusooka kubimenyaamenya ka tutandike kinnakimu tugenda kutandikira ku nsonga ndowooza era eyakomekereza sabbiiti ya paalamenti katugambe ensonga ekomera eryeruzira okulisengula ettaka we libadde liweebwe musigansimbi alikulaakulanye ne mwajiddemu ebintu ebyenjawulo ate byetwekanze bulijjo simanyi oba bibaddeyo naye nga ffe tutafaayo kubimanya ng'ekkomera lino ekisooka lirina omujjuzo muyitirivu liyingidde abasibe oba liri mu basibe kanaana naye nga mu kulizimba lyali lirina okubeeramu abasibe 1923 ekkomera lino minisita namulabye David Muhoozi ng'agamba nti ebizimbe bikaddiye tebikyasobola kukuumirwamu basibe ba mulembe guno ensonga nyingi nnyo ezaleeteddwa okutumbula emirimu kubanga wewooteri egenda okuzimbibwa egenda kukola egenda kuvaamu emirimu egy'enjawulo egigenda okukolebwa ate bannayuganda kati tulina ebintu biringa bisatu lyo ng'ekkomera okubaawo kwalyo ne tuba n'ettaka okusigalawo ng'era lyakkomera nga era nga kuliko okkomera ne tubeera n'ensonga endala ey'omujjuzo mu kkomera lyennyini kakati bwe wabeera nga waliwo omujjuzo kiki ekiba kisooka ddembe lya buntu nti abasibe bangi abakuumirwawo tulyoke tudde ku by'ettaka oba ate zinkwatako butereevu nga minisita wa gavumenti ewabula ngakuba none betuwabula tebakkiriza tebatera tuwa matu naye nga gwaffe ffe tugukola ekikwata ku mbeera y'abasibe amakomera wonna mu Uganda gajjudde bajeti eri mu maaso gaffe era nze gye nakolako alternative police statement namba mulimu nti omwaka guno tetujja kusobola wadde ogulayo bulangiti emu oba uniform emu ey'abasibe mu budget mulimu ekiraga nti amakomera gonna gajjudde okusinga wegazimbibwa okubeera nga gajjula infact ogenda mumakomera agamu nga sibe alina ka space kenkana ekibegabega kye wekikwata nga agalamidde bwati so singa yevu ye space yokka omusibe gyalina era ekitalya omusibe bw'ayimirira mu kifo weyeebaka ayimiriza okugulu kumu bwe bazuukuka ekiro nga bwe wali gambye kanneetuusi ayimiriza okugulu kumu era bagamba nti abasibe tagenda nabweru fuyisa musulo kuba bw'asitukawo n'agenda emmanju agenda okudda ng'ekifo kye takyasobola kukiraba babapanga bwe bati era abantu abava mu makomera ago kubanga nawe weteebereza waligambyeko kale naye seminti kibi nnyo okusiba abantu ng'ate tolina busobozi bubalabirira nabadde nga ŋŋamba nti oba Uganda etuuse ekiseera abasibe abamwe baleke
nti gundi tubaleke kubanga abantu abasinga obungi makomera ate bali ku remand tebalina musango gwali gubasinze abali convicted bebatono abali ku remand bebanji naye embeera gye bayitamu okuva ku space okulya n'ebikolobero ebibakolwako mu mbeera eyakanyigo bwetyo obuntu obuli mu bantu bubaleetera okukabawalira ku basajja bannaabwe oba ku bakazi bannaabwe omuntu bwe bamusiba tekitegeeza nti nno avudde mu k'obuntu in fact amakomera gateekwa kubeera kifo kya muntu kugunjulirwamu so si kibonerezo era abantu bebawadde ekibonerezo nga tetukyabasuubira bebo bebasalidde ogw'okufa naye ate bagamba nti negwonotta naye mutte eitha bagamba kola process omutte mangu oba bwomala ebbanga nga tomuse muveeko musibe mayisa ate amayisa myaka 15 kubanga mpawo magombe gazza ne bwogamba nti ono gwe tutuga yatta omuntu era naye okumutta okujjako okweyongeza ekikanga bwekirala n'okufuulayo abaana abalala bamulekwa ate n'oli tagenda kudda sigamba mbu nno olwo tujinya abamenyi bamaki bamateeka mu nsi ezimu nga Netherland amakomera bagaggaddewo kuba abantu tebakyazza misango kyokka mu Uganda owulira nga minisita agamba tujja ekkomera eruzira tulitwala awalala ligaziwe ekifo ky'okuba nga minisita ajja ne puroguraamu egamba nti eno yenkola gye tugenda okuyitamu abantu abagenda mu makomera bafuuke batono ate nga kisoboka era mu alternative policy statement nakiwandiise kyannaku kipalamenti eyo efuuse yakanyigo nnyo tekyalina space naffe tulinga abali mu makomera ga Uganda sipiika ajja n'agamba nti mwogerere eddakiika bbiri ababaka 10 we bateesa ogenda okulaba mu ngeri eringa egamba nti waliwo gwe bayisizaamu olukwe ng'aleeta ekiteeso nga wabaawo munnamwe ng'aleeta ekiteeso njandi bye tuteesa byonna byebimu tukome wano ekivaamu ebigambo ebikulu bino bye twali babuulidde nga tetubibabuulira munnange nze natuuse ne leader of opposition ogamba sipiika nti munnange ebbanga eribadde eryange shadow minister wange kayogeremu era sipiika namugamba nedda ŋŋanya kakati n'ebyokwogera mu palamenti nno nabyo musaana mubimanye tebikyali byagamba mbu nno waliwo ayimiridde ayagala okwogera palamenti nayo yazzeemu akanyigo kivudde ku bungi oba kivudde ku mbeera gyeddukanyizibwa byombi kakati ebyo tujja byogerako olunaku oluki olulala naye kati bino ebigambo bye mbabuulira bye nalibadde njogedde mu palamenti singa naweebwa omukisa naye omukisa tebagumpa newankubadde nga leader wa opposition yatuuka n'okugamba nti kanjogere mu kifo kye so tuli nze nakola dda alternative gye njagala okwanjulira palamenti era bw'onompa omukisa omulundi oguddako okubuulira bannayuganda mitendera ki mwe tusobola okuyita ne tulema gazi ya makomera naye ne tufuna abantu batono abali mu makomera nga bwegambye nti abasingayo bali ku limandi abalala gyemisango emitonotono olidde kati ku kalabba waliyo abantu nga 5 bangi nnyo naye ate si be bajjuze ekkomera ndowooza okiraba bulabi so abantu abalala kati mu mawanga batukwata wano ne batutwale Mozambique waliyo enkola kati bo batuuka n'ekiseera ne bafuna n'amakampuni agalina zifaamu ez'amaanyi ze ranches ne zizimbayo ebifo ebisulwamu abantu gavumenti bwekwata abasibe ne batwala ku ranches ezo ne bakola emirimu ne bayiga ne basasulwa ate ne babonerezebwa naye ng'ate nabo tebasuze bubi tebalidde bubi balina kye bayize bakoze ne sente ate n'okubonerezebwa bakoze ki babonerezeddwa twagende Mozambique eyo oba oli awo Uganda kakati etuuse okutunuulira enkola ng'eyo nti abasibe bano okubaleka mikono gya gavumenti etalina kye bakolera
lwaki tetubateeka mikono gy'abantu abalina amakampuni ne bakola aba abantu bemulaba aba bakola ku nguudo zaaku n'abamu abakyali n'abaki basibe mu mawanga gaabwe era kampuni nyingi ezisobola okugamba nti nze najja abantu 15,000 e Uganda ne mbatwala e Yugoslavia ne mbatwala e Germany ne mbatwala ejindi bali eyo bakola ku bizimbe ne basibe nga ne baali nnya n'ennyini ensi bw'ekyuka tosobola gamba mbufe tugenda kusigala ku kintu kimu nti abantu tugenda basiba busibi wali mu nkola eri eyedda ey'ekikolone eya 1924 ekkomera lyeruzira we baali zimbira so ekyo kimu nti waliwo enkola endala esobola otuleetera abasibe abo ne bakendeera oba ne batatufuukira mugugu banga is man power abantu kibi nnyo omuntu otuuka okwekaanya abantu abantu ng'abo kanaana bunaana ku gavumenti enamba kubanga population y'abasibe mu Uganda yonna eringanga 2,000,000 abo abantu bangi nnyo ku gavumenti enamba nga tulina kala moja wali abantu bafa enjala bandibadde bayingidde emirimu emitonotono naye buli wali ettaka ly'amakomera balitunze amakomera awe gaali badde nga galina ebifo abantu nze we twakulira okwo e Kawuga nga tugenda ne tulambula ennimiro z'abasibe nga basimbye enva endiirwa n'olaba ebintu ebirime mu layini nga baalina wano ewa Ssekiboobo baali baalimawo obikajjo nga balina ebbajjiro nga balina faamu omuntu bw'agendawo n'ayiga okulunda ebisolo kyokka ng'ate bw'obyetolooza bye bikomawo ne bibawo emmere kyekijja omuntu mukomera n'agenda ng'ayize n'ataddayo mubiri n'avaayo nga alina kyayize mukomera nga bayiga okuzimba nga bayiga okukola ki so abasibe tebaali badde kizibu in fact singa ekkomera eryo limanyi okuteekateeka singa gavumenti egendera ku alternative gyembawa bali tuse n'ekiseera ne bagamba bannange nga tulabye abasibe batono ne tubagamba muve ku bantu baffe kati eryo kkubo limu n'olwekyo waliwo omusajja omu omubi yagenda n'alunda empologoma n'agidomesiketinga yo nebanga yeemutegeera n'agifuula eyawaka nga yeemutegeera ye najja n'agita mu kyalo n'ava eyo najja n'agiteera ekyalo kati n'ayagala ekyalo kimuyite ntaata oli muzira oli wa kitalo gwe totya jangu okwata empologoma ogituwonye ffe bannakyalo kino ekyalo tukikuwa okifugenga paka Yesu lwalidda era n'ayagala bwe yagenda n'akwata empologoma n'ayagala bamuyite nnyo ow'ekisa nti gavumenti yene ekuriyetinga ebizibu n'ebiteera abantu ate n'emala n'egamba mbu ebisolo vinga amayumba geeruzira ebizimbe bikaddiye gavumenti yalagawa abasibe bali mu kanyigo gavumenti ebadde yalagawa myaka 4 bukyanga Uganda yeefuga tuli ku myaka 6 naye anaku jjo mwami Museveni yagifuza omu kumpi independence twagiriirayi independence yonna twagiriirayi kubanga ye ku myaka 6 alina 5 kakati tosobola kungamba nti ebizibu byeruzira tubitunulire ng'ebizibu era tukutunulire mwami gavumenti nti gw'ogenda obimaliriza ng'ate gwe wabireeta eno embeera gye tulimu ene ya pasenteji gavumenti yeyalifubye n'ozikweka kubanga bibeereddewo mu maaso gaabwe nga balaba mwaka ku mwaka wanu nkugambye nti abantu ssente abasibe ng'obayisiza bulungi ssente ekyokubiri nkugambye nti ne mu bajeti yennyini gavumenti erina obuyinza twalocate money tuluzira olidde naye bo buli wetugenda okukola bajeti fe abaopposition tuba tukayana nabo bannange ssente zemutadde ku bintu ebyokwejalabya mubizeeyo tugende tugulire abasibe emmere naye omuntu agamba nti talina ssente zakugulira basibe byambalo mu bajeti yataddemu obuwumbi 4 bwakulira amakomera genda ng'atona ku mikolo
nganga ozinye bulungi ozinye kwata ebigambo mwami Museveni basoka kujungulula mitwalo ekigambo mutwalo kyali kinene mwami Museveni bwe yajja omutwalo negufuka ekyokusaaga ababbi ne batandika okubba miliyoni ne bagijungulula kati miliyoni temuli kati ababbi ba Uganda babba biliyoni kati n'ekigambo biliyoni kitandise ofuuka ng'ekyangu kyomuntu agamba kikunambola awo woyitawo twataddewo obuwumbi 97 okuddamu osiigalanje omunaga nti ekikomera kyenambola ekyo kyolaba twakizimbiza biliyoni 3.8 nga kati ekigambo biliyoni kitandise okuba ng'ekyokusaaga naye mu bajeti eyo yonna mulimu biliyoni 16.2 z'abantu genda nga bagaba ne saabalamuzi naye ne bamuwa ng'ate amateeka tegakkiriza saabalamuzi kwetaba mu ntujjo z'abantu olinga agamba nti bimu bisaana kuyimirira nti sente ez'okwejalabya nyingi nnyo mu bajeti eno ezaali genza okukola ku bintu nga bino kubanga okubonereza bannansi bw'otakikola kasita tobonereza bamenyi b'amateeka tewali mugaso gwa gavumenti gavumenti ekimu ku bintu byerina gavumenti omulimu gwayo kukwasisa mateeka nti buli muntu alina eddembe lye naye wateekwa okubaawo regulator agamba katamba koma wano ne namboze naawe koma wano buli wote alisobola kutaasa katamba ku namboze namboze ajja kutta katamba oba katamba ajja kutta namboze oba abantu bajja kuŋŋaana abantu batwalira amateeka mu ngalo tewali gavumenti teriiwo one of the best most primary duty of government is to enforce law and order eyo sekita yebeezawo gavumenti era yetuweesayo omusolo gavumenti efune omusolo ekwasisa amateeka n'ebiragiro kati buli muntu agende yeekolere tituli mu nsi yabakomunisita yene capitalistic country buli muntu agende yeekolere gwe ng'okwasisiza amateeka n'ebiragiro then noteekayo ne infrastructure enguudo amalwaliro ebyo bye tulina okukozeseza awamu ebyemmere wange entebe kwentula simanyi wawo ebyo byange ebyo ng'omuntu naye kubanga sobola kwekolera kkubo liraga Kampala nti buli omu yeekolere kkubo lye buli omu yeekolere kkubo lye tugenze mu gavumenti nti mwami Museveni kati ayize n'empisa embi kati yataddewo mu state house abadde nga ne dokita ne kati mu state house yataddemu n'eddwaliro ddamba mu bajeti ya leero ndowooza yagenze okulaba nga famire ye egezi kati bataddemu n'eddwaliro ddamba nti bannansi 10 simanyi ba midwife baani kakati ddwaliro ddamba n'atuuka ku kiseera nti ne bakwata sente tugende e Kampala tulabe amakubo pulezidenti g'ayitamu gye bayita presidential route tugakole ng'ekitongole ekibinja ky'abamagye ekikuuma pulezidenti kyekigakola SFC kyekyagireeta okukola amakubo g'e Kampala eri mu kukola gye bayita presidential route mwami Museveni gy'ayita biri ku record yebyo yes SFC ekyagireeta e Kampala kukola nguudo mwami Museveni mwayita era bo bazikola under security nti bali kukuuma pulezidenti mbu kubanga asobola okujja nasanga ekinnya mu kkubo bw'ayimiriramu emmotoka bwe slowinga down okukiyitako apo oli n'amukuba ejjinja kakati tugende tukola amakubo omukulu mwayita bw'owulira SFC eri mu kibuga ekola ngudongoloza nti no baalumiriddwa bannakampala nedasibu so maybe balimala kubeera nga basibe bwe balirowooza nti nebasobola oyingira amakomera ndowooza ne bayiiya nti kakati bannange ate tukoze tutya kyovola ba mwami Museveni olunaku lwe yakwata musanji we tumukunde amusibe kwolwo olunaku baddire yali ebbala y'abamagye officers mess ne batwalayo DSTV emifaliso ebitanda ne bakolayo ka sitting room ak'ekimpatiira awo ne bagamba gwe tukusibidde wano era emyaka gyonna gye yamala mukomera yagimala kololo mu officers mess because bye bakoze eri eruzira tebasobola gendayo kati nawulidde nga pulezidenti ow'ekitiibwa bw'alaba naga nti mu Uganda bannange okuva e Katuna okuva e Maraba okutuuka e Katuna tewaliwo toileti ya gavumenti ekifo kyogandibane tugende tuzimbe
toilets ebiso byo kumakubo abo bagula toilet agula ekimotoka kya toyi nayitana kati oluvannyuma lw'okubanga bino kati eggwanga lyonna mbadde njagala kulaga nti ekyembeera y'amakomera waliwo solution so eyo si nsonga katika tugenda ku kyokubiri ekyaluzira specifically government terumiriddwa basibe mwami Muhoozi tali mukulumiriddwa basibe ali mukwagala ttaka era eno sitole si mpya mu apuli wa 2010 baginyumya mu parliament April 2010 bajja mu parliament ne bagamba ti ekomera ly'ekirinnya we liri walungi nnyo kyetaaga tufune ekirinnya ejjinja kyetaaga tufune litudde ku bwagagavu bwa yiika 2052 twagala tuziwe mu sigansimbi azimbewo woteri ey'omulembe n'ebifo by'okuwummulamu okukiringa mukyo atuwe emisolo atuwe abaana baffe bafune emirimu ekitongole ky'ebyobulambuzi kibeere boosted kubanga tufunye ekifo abalambuzi we bagenda kyokka ate naye atuzimbiremu woteri mu disitulikiti mu Buddo bwe yali y'emukono olwaleero yeyeebuyikwe mu kifo kye bayita ebugungu atuzimbireyo ekkomera eggazi abasibe ababadde basibirwa ekirinnya bagende babasibire ku kizinga awagaze era nga bwe bagamba nti n'abasibe batuyitiriddeko ennaku zino bakambwe beetaaga kujja mu bantu basibirwe ewala eyo enkola ey'okugamba nti abasibe tubajje mu bantu nfu yagwawo tekyaliyo dati nti mbatwale omuntu mumutwale mbuwangangusa mumubanishinge nti bali eyo balinga bagenge obasuula wala olaba n'abagenge tebakyabatwalayo kakati palamenti mu Buddo obwo yagulumba naye era nekiyita nebaleeta kampuni simanyi bagiyita leke Victoria tekinologi ebiki nebakola naye endagaano ku siringi 15 buli yeeka siringi 15 buli yiika y'ettaka gye baagitunda gedde okwate yiika 2052 okubiseemu 15 buli yiika zo sente gwe bagamba nti nno musiga nsimbi zeyawaayo okutwala ettaka eryo naye n'okutuusa leero oyo musiga nsimbi ekkomera lye yagamba ozimba ebugungu teyalizimba woteeri amakula gye yagamba okukola tagikolanga n'emirimu egyasuubizibwa bannayuganda tetugirabangako naye mu biwandiiko ekirinnya tewakyali wa gavumenti genda ku Shimon Demonstration School and Teachers College bajja mu parliament nebagamba tugenda zimbawo woteeri ey'omulembe ebifo ebisanyukirwamu abantu baffe bafunewo emirimu emisolo gyeyongere abalambuzi beyongere na buli kimu eggwanga literere ate batuzimbiremu essomero eddala awalala ne Teachers Training College awalala ettaka nebalitwala erya Shimon olwaleero nsiko njereere awasinga obunene awaddako bazimbawo ekizimbe kye bali bagambe ne woteeri naye ne woteeri yagaana okukola palamenti yekipangisa neteeka mu ofiisi z'ababaka ba palamenti naye nga palamenti egenda opangisa sente empitirivu wali waliwo ekizimbe kadaga kye yali azimbisa kyayimirira kumpi ekyalibadde kimalirizibwa ababaka ne batuula omu naye ng'olaba nti kino kigenderere oli gwe bagamba nti musiga nsimbi kati gavumenti yemusigamu ekitundu ky'ennaggulu bagamba ntufunye musiga nsimbi ow'ekitalo ekifo ekyo eky'ennaggulu ekyali kibeeramu ennyumba z'aba low income earners abantu abakola ekampala naye nga bayingiza katono naddala abakolera gavumenti bwe baali basula ennaggulu twatuuka n'obagamba nti kale mubaweeyo akadde emyezi esatu basenguke ne bayiwa amagye ne bayiwa poliisi ne babakuba ebintu ne babisuula ebweru tugenda mu myaka 15 bukyanga bagoba abantu abo wafuuse ensiko ennene bayigirawo misu amayumba g'abantu bagamenyawo neyaliwo okutuzimbirawo ekibuga eky'omulembe tetumanyi gyali ettaka lya UBC Uganda Broadcasting Corporation baalitunda era bwe batyo ng'era naggagga wakuzimbako woteeri conference center sitole ebeera y'emu buli lunaku sitole y'emu
ebera ya mugaga ngagenda kuzimba hoteli norwecho tutekemu abalambuzi norwecho abana bafe bafune milimu njukira mchala Museveni mu parliament nalisi na ingira parliament na inga ntula kabalaza ni njigoberera nyo mubudobo ngancha ya galanji genga nkwata nsawo ya lukwago nganja galanji muigire konga nzendi mkoti ne mchala Museveni Elias lukwago ya leta nga minority report nga wakanyo twala TTC Chana Museveni nasuka na mga ne mwami lukwago ngoli netima omanyi sente mekaze tugendo funa awo ngomulangira wa omulangira prince Saudi Arabian prince nti omulangira we Saudi Arabia agendo kukola awo ebintu omanyi sente mekaze gendo vam na masomera mekage tugendo kuzimba omanyi bantu bameka bagendo funa awo emirimu bofiriza biri kuansa kakati gwe oba awalala wonna bazze bakola bwe batyo mwami Museveni yaguddewo ekisaawo eggulu naye omuntu akubuuza nti hambwe yali atwala na kivubo wo memory yo stadium ekisaawo kyetwateekawo okujjuukirirako abaazirwana mu ssematalo yo Uganda nannyini kisaawe yagiwaaki naye yazimba ekisaawe nga tayise wadde mu KCCA kufuna pulani approve the plan kati olwaleero ekisaawe olwakiguddewo abakafu ne bagamba ffe tetusobola kuteeka mu kisaawe gino mipiira gya nsi yonna tetusobola kubanga tetumanyi na ngeri gye mwakizimba ekitalina na pulani tuyingiza wano abantu bwe bafiirawo ne oyo najja n'atwala awo wakati naye ng'ekigendererwa ki si mupiira neham yaddira ekisaawe kyaffe n'akifuula akatale kubanga ekisaawe kyonna kyonna yakisibako obuduuka era ekigendererwa kyali kyakuteeka kago maduuka bukantiini asolooze kati tusuubire ki ku lwokubiri kubanga nawulidde nga ku lwokubiri mugenda okuleeta ekiteeso ku nsonga ezikwatagana ku sipiika yagambye nti mulete ekiteeso ku lwokubiri ate bw'ayabadde aggalawo palamenti naga nti njigadde wiiki namba mugende mu bukiiko nolwekyo ku lwokubiri tolina kyoba osuubira wali yagambye nambooze toyogera ojja kwogera ku lwokubiri naye bwe yabadde amaliriza n'agamba nti bannange eno house terina business kati mugende mu committees palamenti eriddamu netuula wikiri so ku lwokubiri teri kigenda kubaayo njagala kubuulira bannayuganda ebigambo bino ebikulu nga mmaliriza ku luzira okusinziira ku biwandiiko nze bye nnina luzira yatandikibwawo mu 1924 mu butongole neggulwawo mu 1927 ng'etudde ku bwagaagavu bwa yiika 46 mu mwaka gwa 2010 nga bagenda okutunda Kirinnya palamenti yasaba minisita Kasaija Matia eyali minisita wa internal affairs minister of state for internal affairs abanyonyole luzira bwe yali eyimiridde n'abagamba nti ttaka lino yiika 46 baali batoddeko yiika 64 ne baziwa ekitongole kya Uganda Investment Authority kigende nga kitemaatemamu kiwe abantu bazimbeko amakolero ku yiika 64 omanyi kolero ery'omulembe ne yiika emu erimala kati zituuka zitya ebibiri 2006 okusooka kwa byonna twagala tugende tulabe makolero ki agazimbwa mu yiika 64 ekyokubiri n'agamba nti baali batoddeko yiika 13 ne baziwaayo okuzimbako eddwaliro ery'omulembe ekirala nti baali batoddeko ne yiika endala 10 ne baziwa Church of Catholic Church ezimbeko essomero ery'okujjukira Bishop Senior Secondary School bwe mba manyi lyo lino essomero lyeryokka eryazimbwa ku ttaka lino yiika 64 waliwo n'omwami owa Kolite Chemicals bwe mpulira yekka eyagendayo nga tetunnagenda mu birala byonna twagala tumanye yiika 11 ezasooka ssalwako emyaka 13 egiyise giri luddawa zakolebwako ki ekirala bwe tubanga mu mwaka 2010 ettaka lye Luzira lyali liwerako yiika 46 kati minisita yazze n'agamba nti liriko yiika 2 ekkomera litudde ku ttaka lya yiika 26
omuntu abuuza nti ze endala yika endala kuba lyali litudde ku yika 42 original ettaka ekkomera lyali litudde ku yika 42 musonyiweko okusinziira ku biwandiiko mu 1924 gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka yawaayo yika 42 bawuzimbeko ekkomera lyeruzira ekkomera eryo era lyaliwo Buganda government yalina ekkomera kubanga n'abazungu nga tebannajja Kabaka yalina amakomera kati nga bw'owulira nti nja kuwowa empanga empanga yaliyo komera na mugongo we wali akalabba olidde eruzira era nalyo lyali komera olidde kyova olaba waliwo ne bebattira wali emunyonyo baaliyo ndeya wetu luzira so kakati ezo zali yika 42 olwaleero bagamba ziri yika 26 omuntu abuuza eddala lyalagawa yika ziri mmeka ogwe yasoma okubala nze njagala nga tetunagenda walala wonna tubuuze yika okuva ku 42 mwabiri okutuuka ku 26 yika nga 10 mwana ziba 18 ziri luddawa ziba 18 ziri luddawa accountability tebalagako 10 kibawaako abamakolero 64 ekereziya 10 neddwaliro 13 lyeddwaliro lyazimbwa byebibuuzo kati wiiki ejja nteekateeka oba twala eruzira nzenze nnyini nga minisita tusooke tulabe ku bino ebirabwako n'amaki n'amaaso kakati ekirala bagambye nti bwe tuba nga tuli bakuddaabiriza luzira tumutuuse ekkomera ery'omulembe we lifaanana twetaaga obuwumbi 4 kyenjagala okubuuza mukulu muwozi ku pulaani ki pulaani eruwa gye yakubye atuuke buno obuwumbi 4 yabulamu dda atya omanyi waliwo omuntu ng'ayagala okutunda ekijja natandikwa baga nti bannange era bwe tutatunda kijja ekyo kusengulawo bafu mumpe akawumbi ngende nsibeko seŋŋenge omuntu amugamba nti seŋŋenge waawaagula obukadde 4 ettaka bajja libba tomanyi abo abasika bwe batyo nga mu famire mumulinamu n'agamba nze kijja awo wekiri kiri nnyo mu tawuni kakati tutundewo tugende tugulemu ewala abafu tubasengule nti mu bibuga temubaamu cemeteries tobawulira mu famiries ezimu abaagala abatunda ettaka era ne bwe mumukkiriza amaliriza atunzeewo naye n'abafuna eritabatwalayo era ne bw'abasengula olubatwala ebbaale mu Bugerere oba wayo najayagadde nakyekoledde oba bamutakudde wayita ebbanga tono nga naye waliyo abaagalayo ngaera naye ayagala kutundawo kubanga omuze gw'okutunda ettaka muze mubi gulinga muzimu kakati si kituufu nti gavumenti yeetaaga obuwumbi 4 kubanga tewaliwo ntematema na pulaani mukulu gye yatadde mu paalamenti gantipulaani eyekkomera gye twagala lyerino era bwe tubaliridde abakugu balamudde sente ze zino ekirala bagambye nti oba si kyo musigansimbi atwalewo agende mu kitundu ekirala kye batayogedde naye nze kyemmanyi baagala liza buyikwe atuzimbireyo ekkomera lya buwumbi 9 3 4 ekisooka gwe kwata obukumbi 9 3 4 obugabizeemu yiika 26 otegeere yiika yeruzira sente mmeka gavumenti eno gyeyagala ozitunda gwakutte kalikyuleeta awo kwata obale nti singa obeera n'obuwumbi 9 n'obuwaayo ne bakuwa yiika 26 atunda yaba afunye oba gwe omuguzi gw'obubbi eruzira kye bayita prime land awo buli poloti eyatano ku 10 aba agiguze sente mmeka omanyi okubala babale batuweereze wano figures bategeere nti nobuno bukumpanyi ekirala yo gavumenti bwebezimba ekkomera yeetaaga obuwumbi 4 n'ate musigansimbi bw'aba yazimba ye akozesa 9 n'olwekyo ki si kituufu nti agenda tuwa 9 naye omuwendo ogulagiddwa waggulu just bakulowoozese nti ettaka lyaffe bambi balitwala ku muwendo ogulimuko naye nga mu butuufu baagala twala lyaki lyabwerere nga bwe batwala ery'ekirinnya
ekirala store yokuzimba lwachi musigansimbi si yazimba woteri ebuyiko mbadde ngamba na eyo eyo nabalambuzi je bali agadde nyo ne bakiringa kubanga nayo kunyanje kati kiringa ekirinya lwachi tebagamba nti musigansimbi yabagenda twala kazinga kalike bali bagalo twala te komera waliwo ekintu kye batandise nti ekimu kubisenguzize komera bali je mu kibuga mbu abasibe b'ennaku zino bakabenje nnyo nga bamenye komera lyawa ennaku ezo gavumenti eno mugigendere weberi nakyene kukusa esokawo sitole ennaku ezo baleeta bu sitole nti abasibe bamenye komera abasibe bamenye komera naye ngaobiraba tebirina nno makulu musibe ekyowakabenje kizibu ki ekyagudde eruzaane bagamba nti bannange nno mugira omusibe ennaku ezo yabuuka olukomera lw'eruzira n'agenda eruzira natta abantu ataano musibe ekyowakabenje ng'aluwa kuba baagambye nti awo ne bwe mutugaana okutunda ekkomera eryo twagala mutukkirize pulizoni ezimbewo ebintu byayo ebirala kubanga awo tewakyasaana kkomera lyakusibiramu basibe bakabenje nga betulina ennaku zino baluwa mbadde ngamba oluvannyuma lw'emyaka 47 bannayuganda abatebenkeza emitima n'emyoyo kati bakakamu basibe ekyabakabenje abali eruzira era bwe wabayo abasibe abakabenje tukoleyo akakomera eyo akabasibe abakabenje tukubatwaleyo wano besi gye bamusibira mu moloto tewaliwo teeka lyonna ligaana prison kulaba nti ono omusibe wakabenje ne bamugyawo ne bamutwala mu kkomera eryewala lwaki osengula pulizoni yonna kubanga amateeka agafuga ebyamakomera ennaku zino mu modern world gagamba ekkomera liteekwa okuba awali transport ey'amangu ekkomera teriteekwa kwawula basibe mu bantu obafunisa ekifaananyi ekiringa ekigamba nti obagyekoako obuntu ekkomera liteekwa okulinaana kkooti ekkomera lirina okulinaana abalooya we bali kaati gwe bw'oyagala olitwala ebuyikwe ate balooya nabo n'obasengula woofiisi zaabwe nazo zitwala ebuyikwe kwegamba bino byonna byonna byakwekwasa omusango omukadde gwe gusala omujja gavumenti eno eyitiriddemu abantu abayagala okunyaga eggwanga lifuuke lyabwe twalina balakisi z'amagye za prison za poliisi wali ensambya abantu ne batwalawo kati bazimbawo ne wooteri abasirikale bali mu buzibu tebakyalina we basula buli woogenda wonna abasirikale basula bubi balakisi zonna zivunze buli wamu embeera eri bubi wabula era kye bajja okugamba bajja kujja era bagambe nti bannange ndowooza poliisi y'emukono mugiraba bweri mu mbeera embi tugitunde tugende tugulemu eyo mu kyalo tuzimbeyo poliisi endala awalungi naye ngaekituufu baba beetaaga ki ttaka bwonojja wano nompa puroguramu nja kukulaga pulaani y'okweddiza ettaka lyonna erya gavumenti kati endala eri mu butale obwo bwolaba bazimba obwamatiipu buno obw'enjawulo obwo obutale obwo buli we bazimba akatale olaba tebazimba katale bazimba ddukundu era buli we bakazimbye abantu babudduseemu wagenda kuyita emyaka etaano bagambe nti ndowooza mulaba obutale buno tebuliimu bantu tubuwe bamusigansimbi babukulaakulanye ekyo tujja kukifunira puroguramu so lwaki nti no mwami Museveni azimba bwakabaka kabaka kamalirize kino kabaka abeera ssaabataka kati mwami Museveni mukwagala ozimba obwakabaka bwa Uganda ayagala kusooka kwefuula ssaabataka by converting all government land through deception nti baleeta bamusigansimbi lifuuka ettaka bukere enkya ng'abo boyita bamusigansimbi be basaabataka bakuno kati ekyo nga tukivuddeko ekyettaka lyeruzira kitambudde tukiwadde obudde era njagala abantu batwegatteko begatte ku minisita wa internal affairs owa shadow turesistinge gavumenti ku luno twala luzira tugambe nedda ekimala kikola ki kimala ogambye esabbiiti ejo ogenda kugendayo kuliramba njagala era enkya ku mande baluwa egenda tuuka ewa minisita nga mbagamba nti friday nga ndinammwe bannamawulire tugendagenda tulambule luzira tulabire ddala ettaka gavumenti lyeyagala okuwa munaki musigansimbi inview nti nina obuvunanyizibwa okuleeta ekiteeso mu palamenti kijja kunetagisa nangwe okuleeta ekiteeso nga n'okulaba nkoze eki ndabyeko katusuubire nti tebatukole ng'ekyerubowa kuba kati abeerubowa babagambye temujja tujja mmala bbagulira ngoye abaka ba palamenti nze munayambala emisumaali gireme bafumita
Yachitali chibi kubanga ida site zona zono kuzida mbulo ino kubeira ngo yamba devyo ebi itibabi protective gears ebi kuzizo kufuno uzibi nawe ino chikiriza musaiti zona zona obu mkofila kubamba lao si emirundi jino jona jivazenga wale mesa waka wa parliament ugenda musigansi mbi choya tuzimbile dualiro nenga tusobola kujita yoku lava nenga te sente zetumu waziita mu parliament ne tuza approving nefa baza approving tetukirize bwagenda kulaba byakola kubanga mbutufu teri kyakola nenge yotaka yika atano erubo wao bazi kuata ne bazija ku banyinizo ne bazi wabo banyinizo bali eri bala ajana abazukuru baka bakasuna bala ajana baba jaketa kali yawe eliyo ne bagamba bali wadde omukyala ne tumuwerekereza obuwumbi 396 nti atuzimbire dwayo n'agamba jali mala myaka 2 katuli myaka 8 bomugamba tugende tulabe wozimba atandika kuyiya byalimba kati biweddeyo kubaka kati watuuse nti banange fe twagala kumala bagulira nkofiira emisumali tejibafumita singa baka ba parliament olwaleero bagamba nti ekyekintu kigula emitwalo 2 buli MP atulula kweyo ajire mugamba butu size atiegulire tugende tulabera nze mukulu muwanga kivumbi nkugamba si kitufu nawe kukiriza kirimbo bwe kityo njagala kuluno bagambe nti buli MP atula kakiikago yegulire yo ekikofiira negamu butu si mugende mulabe ttaka nena mwemuna agenda kwebyo kubanga kati muntu kyali na site enene bwetyo naye nga tagulanga site gundi ezo protective gears na taziliko naye nga ata abadde azimba because ate ezo banga eziliyo ntono tutebereza bitebereza kachiko ka parliament katulaka babaka bameka bali asatu ate wali yo mulundi bonawe bali bagenze nene bonna newe bagenda etteeka likiriza no omanyi kye bajokola etteeka omanyi likiriza nze nebe siba memba wakakiiko bwe kabaka alina wekalaga nsobola okugenda kati ndowooza bajja tukese abagaye nti bali mu kunoonya protective gears za babaka bitaano kubanga fenna tulina right to go there so bino bya bulimba bya bufere kibi nnyo okubeera ne gavumenti netandika okukola ebintu bwe bityo nga biri obitunulirako bwoti nawe wenyini nobiraba nti bino byakiyaayi very bad gavumenti okukola obuyaaye mu ngeri bwetyo kugamba eri sovias kiruma kinyiza n'okunyiza omuzungu kyayita insulting one's intelligence okuzanyira ku bwongo bw'omuntu waliwo ensonga yabadde mu parliament wiiki eno era byebimu ku ebyo ebikoze amawulire president yagaziiza ofiisi ye eya presidence n'agirondera ku ofiisi endala 300 era bano yabatisa obuvunaanyizibwa okusooka okulondola emirimu gya gavumenti okukunga abakola mobilization mu bannayuganda saako n'okusomesa abantu patriotism gwenge yaliko mu local government bweberanga okulondoola emirimu gya gavumenti nga bwe gikolebwa wansi eyo nga kwayongezeddwako abantu